Abakulembeze ku byalo okuli Katanga, Kimwanyi ne Busia nga byonna bisangibwa wandegeye wano mu Kampala bavuddeyo ne beemulugunya ku bbaluwa gye bagamba nti ssettendekero w'amakerere ye gyebawadde nga babalaalika okuva ku ttaka lino ssettendekero w'amakerere lyalumiriza nti lirye era abakulu lye bagamba nti baagala kulikulaakulanya. Nti tuzze tubiraba nti abakulembeze bwe mwesuulirayo obwannaggamba olwedda ebbaluwa esoma nti baagala developinga Lower Katanga. Mu gazeti ya Uganda tewali kifo kiyitibwa Lower Katanga. Babadde baagala batukwate off guard nti tukiriziganye na agenda ya meeting eyo kye twagaanye. Abatuuze abasoba mu 200 be boolekedde okusengulwa singa ekigendererwa ky'amakeere kituukirira era abakulembeze n'abamu ku batuuze baweze obutakkiriza kubajja ku ttaka lye bamazeeko emyaka n'ebisiibo. Balandroti bokka baliko ku kitalo bali 1307 balandroti bokka. Kati saa zino kazi nze chairman okuddamu okubeba no balandroti bange 1307. Kibaki kyawula ekyo sinze nakikkiriza. We twamala okufuna ekiwandiiko nga kiva mu kkooti nga kigamba nti tuliwo mu mateeka tweyagala ate kakati kitukuba ekikwe saawa zino okulaba nti Makerere ate ye evuddeyo. Makerere baagiwa ettaka lyayo era naffe tuli wano tetukulayiminga ttaka lyayo ffe tukulayiminga bibanja byaffe kuba ebibanja bino byatuweebwa kkooti oluvannyuma n'okusenzebwa abaali bannannyini ttaka. Bano bagamba nti omusango gwa Makerere n'abaali bannannyini ttaka gwagwera mu kkooti enkulu era kkooti n'ewa Makerere obwannannyini ku ttaka lino kyokka kkooti y'emu yalagira Makerere okuleka abalina ebibanja nga bweba yaakubasengula yalina okubasasula oba okwogerezeganya nabo. Waliwo omusango oguli mu kkooti apiiru Makerere yennyini yakola ki yateekayo nga tematidde musala ya mulamuzi which means nti omusango gwe baguba guli mu kkooti katate gwe n'ompita tugende mu nteeseganyanga eno mbeera ndidde mu bantu babakira ku makya ne basemba mu bulungo ne bampaka. Makerere tugulumbe naye okumala ebbanga ne bannannyini ttaka ng'emisango giri mu kkooti okumala emyaka n'emyaka era nga naffe mu kkooti tugendayo ne tuwuliriza ki ebifaayo. Ge baasala omusango ne bagamba nti Makerere ewangudde omusango. Nze kye nali nsuubira mu bulamu bwange nali mmanyi Makerere ajja kujja ng'eyagala ki ng'eyagala busuulu kyetaakola. Twali tuli oneera nga tulinze gy'ekime ki obusuulu bwayo nga Makerere naye tetwagiraba. Kakati oluvannyuma lwaki tugenda okuwulira nti ekoze apiiru okitegeera kakati esaala n'eba egamba nti ejjakulaakulanya mu ngeri ki. Kaweefube waffe ow'okwogerako n'abakulembera ssettendekero agudde butaka oluvannyuma lw'okuba amasimu agamanyiddwa nga tegakwatibwa ate nga ne woofiisi za ssettendekero eziyinza okubeera nga zikwatibwako ku nsonga zino bwekituukiddeyo tusanze enzigale. Kale mu kanyomero kaffe olunaku olwayogazi.